Donasi yono yatta omuntu gw'olowooza ebigambibwa n'ebitambula nti Donasiya bwe yali ng'akyali mu ggwanga erya Saudi Arabia yatta omuntu. Ekintu kino gwe wali okiwuliddeko allegations zino ezitambula wali oziwuliddeko ng'omuntu azogera nti Donasiya yatta omuntu. Bw'oba gw'omu azze ebbanga ng'ofollowinga Donasiya na biki ebigenda maaso mu bulamu bwe nsuubira you might know this story nti Donasiya beenyigirako mu lukwe lw'okutta omuntu. Ebigambo ebyo twabiwulirako nga akaseera ka Donasiya okubeera nga adeportingibwa okuva mu ggwanga lya Saudi Arabia gye yali yeewambidde teekako n'ekikoosi kye okudda mu ggwanga Uganda. Obutambi obwo bwavaayo we mwalimu omu ku mikwano gya Donasiya abaali bamuyambako bwe yavaayo n'atta ekyama ekyo n'agamba nti amaziga g'omuwala gwe mwatta ne mumuteeka mu kasasiro gakyabakaabirira. Gw'olowooza just ezo zaali ŋŋambo oba kituufu nga Donasiya ono yeenyigira mu kutta omuntu? Kisoboka omuntu yenna asobola okutta omuntu mu lwansonga emitendera gye tubattiramu gye gyawukana. Mulimu asobola okulwana ne munne n'amukuba n'amutta unknowingly ng'akatambi kali ke twateekayo luli ak'omuwala Omunnakenya eyakka ku munne n'amukuba n'amutta ova omusajja. Akatambi ako nakabateerayo mwakalaba. Mulimu abalala ng'osobola okumuwa obutwa n'omuntu oyo n'afa. Mulimu omulala just mu bintu by'okusanga accident munno n'omutta nga totegedde. Naye bw'aba Donasiya ono mazima ddala nga yatta omuntu, ekyokukola kigenda kubeera wano nze nga Adita musaba abeere nga addayo yeetondere abantu abo be yakosa omuli omuntu gwe yatta bwe kiba kituufu amusabe amusonyiwe. Otherwise bw'ataakola ebyo Asiya agenda kubanga abonaabona. Jjukira omuntu tattika, si kyangu kutta muntu. Omuntu atta omuntu ayina emitendera gy'ayina okuyitamu banaabane ku ddagala anti omuzimu obutagenda naawe obutafuna bizibu byanjawulo. Kyova olaba abatemu basakisidinga mu byonna bye bakola lwansonga baba beewunga obutatambula na myoyo egyo gy'abantu be basse. Nze Sheila Adita, subscribinga ku YouTube channel yange, kwata ku kadaka lyawo buli video gye tuteeka yegenda kubanga ekutuuka ku wabula ng'ateera neeyongera okubajuliza nti yeetaaze okunkubira ekyokola okimanyi Instagram page yange bweri kankikuddiremu. Instagram page yange is available. Ky'olina okukola kiri kimu jangu onfollowinge ku page yange ya Instagram nga nkozesa Sheila Adita page. Followinga inkubira twogere. Momwe namwe n'abansindikira messages. I'm sorry, messages osiziddamu lwansonga nange mbeera busy. Wabula luli wali wonkubira mpa nsobola okukwata. That's why I'm advising you jangu Instagram page yange mfollowinga inkubira tugenda kubanga twogere. Katugendeko mu katambi akamu nga kali mu ddoboozi lyange nga nina obubaka bwensindikira Donasiya ate natukomewo. Tannaba munansoni okwogera bwenki amutuukira yenna amugambe nayogerako kino ekintu nanjija ku live ye. Omwana gwe yattira mu bisha nagwo omusango amanye nti gukyaliyo Saudi Arabia. Eki ate buli kyatugamba Kayanja ye mutemu. Saudi Arabia mujjukira Sage yaliwo we baali batolosa abaana kumukumu bafuna obuzibu nga tebayambibwa. Asiya ne banne batta omwana munansi ebyokutta omuntu. Donasiya w'oba omanyi nti watta omuntu nga webigambibwa nga akatambi akamu ke tulabye akagamba nti nno ogumu ku musango ogumunene ogubadde kukubonyaabonya ku fayiro yo ebadde mu kkomera kubaddeko ekyokutta omuntu, obulamu bw'omuntu. Bw'oba omanyi nti nno watta omuntu mu butanwa oba nga kaali kabenje oba nga waliwo bubeezi ng'omuntu oyo yattibwa oba abamu ku banno be wali okolagana nabo nga be batta omuntu oyo, genda weetonde. Okyayina obudde obwekuba mu mutima n'ovaamu amalala ne wejjamu okwewanika waggulu nokka ogende weetonde. Bw'oba omanyi famire y'oyo omuntu eyafa ogende obeetondere n'omuntu oyo omuyite omwetondere oyo gwe bagamba nti watta. Bw'otookola ekyo Donasiya ogenda kubonaabona obulamu bwo bwonna. Ogenda kukaaba amaziga, togenda kuggwako bizibu lwansonga amaziga g'abantu
gatutuusaayo, amaziga g'abantu gatukomyayo, amaziga g'abantu n'ebikolimo by'abantu bisobola okufuula ekintu ekitagasa. Ate ebigenda mu maaso mu bulamu bwo essaawa zino obiraba muganda wange, keekadde Donasiya okole step eddako, weetondere buli muntu yenna gwe wali olumiza, wejjeko ebikolimo n'amaziga g'abantu. Yenze Adita, following a page, nkwata ku link jangu ku YouTube channel obutambi bwebutimbo teekayo, ayagala okunkubirako ekikolo kimanyi Instagram page yange weeri, gifollowinge onkubire essimu eyitamu tusobola okwogera. Ebigambo byendi mu kwogera mu katambi kaneeno siina bukakafu bwabyo, wabula kubigenda mu maaso n'oluvuuvumo olugenda mu maaso mwenvudde nkole akatambi kano nga nkakoledde muganda wange Donasiya n'abantu abafaanana Donasiya. Nkuddiramu mukwano, bw'oba omanyi nti nno mu ngalo zo oyinamu omusaayi yessaawa ofube okulaba nti wejjako ekikongoola ekyo ekikuliko ng'obudde bukyali, bw'otookola ekyo ogenda kubonaabona. Wabula ng'ate mu bigenda mu maaso mu bulamu bwo tuli mu kulumwa wamu naawe era nga tuwulira bubi. Omuntu yenna ayina omutima, oba omuntu yenna ayinako ku baganda be oba omutima gw'obuzadde, tayinza kutaba na kusanyukira embeera ya muntu munne, naddala mukyala munne ng'ali mu mbeera gy'olimu. Ekyo ky'oyitamu tukitegeera, yadde ng'abamu ku ffe ekyokukola tetukiyina, era tubeerayo nga tukusabira Mukama akuyambe bino byonna by'olimu obeere nga obivaako. Wabula gano ge magezi ge ngenda okuwanga ggwe omwana omuwala Donasiya, gano ge magezi ge ngenda okukuwa. Tokkiriza basajja kukwebakako kivuuvuumo, tokkiriza basajja kufuula malaaya olw'okuba embeera ekuyinze. Tolowooza nti olw'okuba oli mu mbeera eno embi gy'olimu essaawa zino nti obulamu bukomye n'otandika okwetwala ng'ekintu ekitalina makulu, n'otandika okwejaajamya, abasajja bakulya kirindi, igwe ne batuuka okutwalira mu nkwawa nga buli musajja gwe bakuwa gugendako, abasajja ne batuuka n'okwekakatikako okukwata n'osigala ng'osirise, ne batandika okutwala ne bakusonsekasonseka emikono, bakusonsekasonseka ebyambe, bakusonseka ebyuma nti bakujja mu mbuto osirize, bakufudde ekitakasa, bakufudde malaaya, olunaavaawo nga batandika okukolako ebintu ebinene ebisinga ebyo, olw'okuba nti gwe olowooza walemwa, olw'okuba nti wali eno ng'okutteko ku ssente, olina omulimu gwe ozeeyo ewaka nga teweetegese, n'ogenda mu bulamu obubi, oli desperate, owankawanka, oweddemu amaanyi, owulira ng'obulamu tebutambula bulungi, nga ggwe engeri yokka ey'okwebeezaawo okwekukkiriza abasajja okuzanyirako mweri ettuluba. Nkusaba ekintu kimu, genda mu ddwaliro obudde nga bukyali, abasawo bakwekebejje, balabe nga bw'oyimiridde, obulamu bwo nga bwe buyimiridde, amangu ago basobole n'okuwa measures entuufu, oleme kuddamu kufuna lubuto mu ngeri ezo ez'okusaagasaaga mu bintu by'abasajja ebyo bajja olw'okuba batekinga advantage, olw'okuba bakulaba nti gweoweddemu essuubi, oyagala emitwalo 5 amale kwebakako, emitwalo 10 amale kwebakako, munnange oba ofuuse cheap. Ate jjukira engeri gy'ofunamu embuto ezo zonna ze bakuulamu buli ddakiika, gye bujja mu maaso oyinza obutafuna lubuto n'ofuna obulwadde bwa siriimu, teekako n'endwadde endala. Eno yessaawa obeere ng'omuntu omukulu naawe obeeremuko ku bwongo, otandise okukozesa obwongo bwo, tandika okukozesa obwongo bwo nga gw'omuntu omukulu, omanye kye weetaaga ne kyoyagala. This is not the end of life. Abantu babonaabona, era nakati abantu bangi nnyo bakyabonaabona, n'abasinga ku ggwe. Tuula wansi ofumiitirize bwe kiba kisoboka, engeri gye bakugyeko emisango, tandika okunoonya ku bantu abagenda okuyambako, ofube okulaba nti weekuba kutambula nga kw'oyagala, oddemu otambule, oddemu okole, ofune obulamu bw'obujja. Bino eno si byogedde mu bubi, mbyogedde ng'omuntu akwagaliza era ali mu kulumirirwa mu ngeri emu oba endala. Yenze Shira Adita, kamanye kikyolowooza katambi kaneno kenkoledde muganda wange, naawe osobola okukolayo akakafaanana oba akakasinga, kisinziira ku ndowoozayo na kikyoyagala omugamba. Neetaaze jangu ku YouTube channel yange osubscribinge, ayagala okunkubira ku Instagram page kwendi imbagala nnyo. Gwe akatambi ako kenkoze okalowoozaako ki? Ye allegations ezo ezigambibwa nti Donasiya yatta omuntu gwe waziwulirako, anti ate era n'omukyala Fulufiga yayogedde n'agamba ku ripooti emu oba ku fayiro ya Donasiya ebadde ekyamugaanisiza okumala omusango, kuliko obulamu bw'omuntu eyafa
kuliko obulamu bwani bw'omuntu. Ekitegeeza nti biri ebintu ebyalinga byogerwa byandiba nga bituufu in one way or the other, oba si ekyo luyinza okuba oluvuuvuumu. Bwe luba nga si luvuuvuumu, nze ekyokukola nkimugambye nga ye Donasiya afune ekintu ekyokukola, aveeko ekikongoola ekyo ekyokutta omuntu. Bw'ataakola ekyo, Donasiya agenda kubonaabona, agenda kukaaba for the rest of her life. Anti amaziga g'omuntu gwe yatta gagenda kubanga gamulondoola buli gy'anaabeera, buli gy'anadda gagenda kubeera naye. Wabula ng'atera olunaku lwaleero nina obutambi bw'abankuba kyeyo bwe ngenda kubanga mbaterawo olunaku lwaleero abali excited okujja eno okuba ekyeyo era nga bo bayimba Katonda yabadde mwene ensonga era Katonda mukulu banange Katonda weebale era gwasinga abandoga mwena mbalese era bino era biri. Ngenda batuusako mu butambi obwo nabwo tubulabe bulungi ate era nina bingi nnyo ebyokugamba abaana bano. Katugendeko mu butambi obwo nabwo tubulabe ate era tukomewo. Wama mwine okusiima kwennyini muyimbe. Nyabo. Musao. Ara. Abwa. Kamba. Bannammwe ndowooza mubalabye nga bwe basanyuse bagenda kulinnya ku nnyonyi bajje. Yes, naliko nga bo olunaku lwe nakera ku makya n'ekizuula nti ngenda kulinnya ennyonyi ne bwe nali ngenda mu misomo gyange nga ngenda Bulaaya kusoma. Nasanyuka nnyo seebaka nga nkitegedde nti nno ngenda kulinnya ennyonyi ngendeko ebweru omulundi gwange ogusooka. By then nali nkyali muwala muto ng'ensi tennaba kunkuba kulowooza kujja eno okuba byeyo. Ennyonyi eyo esanyusa nnyo ate ng'era abantu bagamba nti ennyonyi mulimu omusambo. Olinnya ennyonyi omulundi ogusooka togenda kugivaamu, ogenda kubanga ogirinnya buli lunaku. Baganda baffe abo essanyu lyabwe lye bayina tetwagala lifettoge era tetwagala bawa empty promises, twagala bajje babeere nga beeyiiya ng'era wamutera okugamba nti everyone has his or her luck. Nabo bagezeeko okujja babeere nga bagezesa emikisa gyabwe, of which it's not true, of which it's not bad. Wabula kyenjagala obbakubiriza mmwe mwenna nga tonnaba kuyimba buyimbo obwo Katonda gwabadde mwene ensonga singa si Katonda era gwe munnange mwenna abandoga mbalese munansanga wangenda kola sente na bino. Lowooza ku mulimu gw'ogenda okukola ng'otuuse. Lowooza ku mulimu gw'ogenda okukola ng'otuuse eno. Some things tubiraba engeri gye bitalina kulabibwamu. Kyova olaba ebiseera ebisinga tufuna ebizibu nga tutuuse eno because to getting disappointed. Wajja ng'omanyi ogenda kola kintu kirala, you've really reached this side ng'ebintu byonna by'owali osuubira si byofunye. Abamu ku mmwe ne mutandika okukaaba babatulugunyiza ate nga mwe muli ne bannaffe betuzaayo nga mirambo. So in that case nga tonnaba kulinnya nnyonyi tuulako ne wansi osabire omulimu gwo. Mukama akuwe omulimu ogwo gwennyini oguli mu contract yo. Ate ekyo kisi kyokka osabe ne Mukama bakuwe bakama abo, ofune bakama abo abalungi ennyo okuzaama. Anti eno
abantu betukolera bakkalandala ate abantu ab'emitima emibi ate era abatemu kati kigenda kuba eri gwe gwaze okukola kusaba nnyo mukubisa essaala ejja kumukutula emuteeke w'omwagala yenza Sheila Adita obutambi buno kandowooza nti no buli useful eri gwe wena agenda okubulaba wabula nga kyenkusaba kiri kimu commentinga wansi awo mmanye ki kyolowooza ku butambi nga buno bwenkoze obuve wange neyongera okubajjukiza nti ku Instagram kwendi nkubira kuwoba onneetaaga imbagala nnyo.